Nzijukira olunaku lumu baali bamaze okumpa akawunga ku kiyungu n'ebijanjaalo bino ebiwuga. Mba nsikirira bwe nti okudda ku dormitory ng'enkuba yatonye bulungi nnyo. N'engwa ekigwo eky'amaanyi. Essomero lyo ddala lyonna lyonna ne lisiriikirira. Abaali mu glasses ne bayimuka ne bagamba omwana tagenda kuvaawo. Tukwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri era ng'awo wennyini Uncle George ye wagenda tubuulira ekigwo kye kyali kitya. Naye nga tanaba kutubuulira, njagala okukwata essimu yo owandiika ekigambo omuntu olekewo akabanga oweereze obubaka oba ekibuuzo ky'oyagala tumukubuulize oba ani gw'oyagala tukukyalize oweereze ku 8338 ku YouTube programu zaffe gye ziri nnyo, oteekamu omuntu n'oyo gw'oyagala okulaba ate n'obeera nga onyumirwa omu naffe. Uncle George, olwo olwatuuka kakati kakubuuliza kigwe kyange ate tekyafaana nga kikyo, tekyali kya wansi kuseerera ate kyange kyali kisingawo kubanga kyaviira ddala waggulu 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 miti. Kati ka nkubuulire nti mu biseera bye twasoberanga bw'abanga ova ku ssomero kilomita tugambe nga mukaaga ng'ojja kuyita awantu wange wali emiyembe egimu, emiyembe gyabanga mu maka g'abantu omukyala mukadde asobola okuganinnyira omuyembe guno n'olinnya n'owanula emiyembe n'akuwaako egimu, ate wabangawo n'emiyembe egyekuza gyokka mu nsiko. Kati ekigo kye nnakola kyali muyembe ogwekuza gwokka mu nsiko. Nze nali nsinga abaana abalala bonna okulinnya nga ninya negenda mu musanso eyo nga bagamba George yoyo linnya. Naye nzijukira nti musanso wasinga owaabwe, wasinga okubeera emboona. Kati oba oteekayo wano bakulagirira nti eri awo mu maaso, eri awo mu maaso, genda okukwata emboona akatabi kaakutuka bukutusi. Ne nzika wansi ekyamponya nga sinaba kutuuka ku ttaka, naggwa mu ttabi eddala erikyaliko eriliko wansi nsiko. Kati ne nzuka ne nkwatako nalyo ne likutuka ne ntuuka wansi. Naye nzijukira nalumizibwa embiriizi muno n'emirundi egiboneka kati mpulira nga munnuma. Naye kikwewuunyisa ng'okuddayo eka toyinza kugamba nti nagudde ekigwo. Olwo bw'oba wafunye obuzibu obw'amaanyi ng'ate bajja kukuba, bajja kukubonereza, wagenze kusoma na kulinnya miyembe kati ekyo olina kukigumira, n'oba oliyako bakulubo, n'oba oliyako bannyoko, ne bajjayo kavikisi ne batandika okusiigasiigako n'otambula n'ogenda. Ekyo omukisa omulungi tekyagenda wala nnyo ne nsobola okukiyitako nga sibulidde bazadde bange nti ate nagudde nga ninnya emiyembe. Nekyo ekigwo bwe kyali bwe kityo. Naye ffe ndowooza emiyembe gyaffe gyali gya njawulo, amagumba oba ga njawulo oba na biki, twasobolanga okugwa ebintu ng'ebyo ne tugwa wansi naye ne tuwona. Ewaka wabeeraho omwana atasirika nga ne bw'oba okoze ekintu ki era mulimu ne lwakutiizinga n'akugamba oganye okunkolera kino, ngenda kugamba mami nti nno wagudde wavudde ku muyembe. Mu baganda baani yali ayina akazaako? Mwalimu abamu abaaloopanga ekyo kati nkijjukidde bulungi. Naye abaaloopanga omanyi kyetwabakolanga? Twagendanga omanyi kamyo mutegeera onooga kamyo oyo ne muteeka mu buliri kati ate ne mumwalira na bulungi nnyo obuliri bwe, ne mwawaliranga obuliri bulungi, najja okwebakamu kamyo n'amwokya. Kyukira tamanya ani yamwokeza kamyo, naye kati ajja kumanya nti kamyo ono yanjokeza lwakubeera ki bino binaloopya oba binakoze ki. Baali bakuloopya gwe ng'omuntu? Nze bandoopako omulundi naye nakulira mu mbeera nga abasinga okuninaana mu myaka naddala baali bavudde mu ba anko baffe nga bawala, naye maama wange yalina ebibonerezo bingi eby'enjawulo. Olumu ayinza okugamba nti gundi kola ki mukube. Kati nze njukira omulundi ogumu bandoopa abawala bana ne bandoopa owa maama wange kati n'agamba nti kale mukube. Naye bwe bankuba emiggo nga naye bana abakazi okunkuba bati bwe bati nange nja kwerwanako. Kati ne nerwanako ne ntandika omu ne mukuba ekigwo n'abalala ne bajja abasatu ne bankwata. Maama wange n'agamba nti ye n'atunula n'asirika alabye ndowooza omusajja we kyasobola okukola abakazi. Kati awo ne nerwanako okutuusa bwe twesootinga awo ekyo kye nkijjukira kubanga was fun. Naye emirundi egimu bazadde baffe naddala maama yagambanga omulala nti gwe mukube naye twakumpisanga mizingoonyo
simiti mizingonyo nokyo gante mu mizingonyo notekawa kamina olina kubonereza amko mizanyo ki anko joje je mwazanya ganga muri bana bato twazanya ko gogoro naye gogoro oyo yenyo nange ngoye kati mama magenze muzanya gogoro nadala kubaga bazadde bafite bayagala nyo today mchalo kugenda kuzanya bino na bino nokyo kulya ndi wagenze kuzanya gogoro chikubya nyo naye kati amagenze bayige twakolanga Impalo ojichusa. Echo munda no chiza kunguru. Ndogenda nozanya gogolo. Kati ogenda okoma wo ngo chusizanga te ekomyewe nolecho. Tebajja kulaba takali akute kuchi kumpale. Nolecho nazanya ku gogolo na isinyo. Akapira twakazanyiranga nyo waka twabangana olujja lugazi. Kubanga mzee wafu yabangane mwanyi nyingi. Kati ino kwanika emwanyi ezo. Nolecho olujja lwabanga lunji. Ate jukira. Twaina timu ngani bokola timu satu banya zona zibao kali nolwe songa yetu akubanya kapina tukubira waka tata ofite yagalanga nyo tugende yo mshalo tukube akapira nabana abalala okujja honga lunaku luli space obalwa sunday ngol lyo twaza nyinanga nyo wakao takola gebyesu ebyesu bo kafetu byekola ya miti ya jemwanyi Mteja, njeweze mwe, chumisipa kia migwa, baby eye, ni mwuko lebi subo vya mwe, no nche jojo tu wajikola. Kisa kisa tu wazanya nyo, tu wamenye kaku, omwana wazanya nyo, elaba mbuza, walio menye sekaga, hana menye kana, likuche subo wendi. Sa menye kaku. Na ina nubuka mwuko kubanga, navuge gali nga nchali mwana muto. Zijukila tata ya jigilize gali nga, ni wakati we miyake Saturday, Saturday chitundu. This is a guy who knows no waba and about to waba and go call. It is a bang as a bakul. Nekati gali, a yabakul, wango chari mia cage. Tosola quarter, mayembe, no cause a boat. A jembe to take a wano, no quarter boat. Katatis no soul of balancing a notanico woku, or call a chokuru kuse gali. Kati chuchona chocola bang, no ratio. Navuganya gali in a chalimoto. Urubine by'empaka muza omuga kwandaba njaga kulaba sports ono java bichibe wakola mu butongo ogamba kale okino kuva dda nali nkyagala nali njagala nnyo ebintu bya speed okuva edda era kugamba nti nayige gaali nga nkyali muto naye mu famire yaffe bataata baffe bonna baali bavuzi ba bugaali nnyo nga bavuga ne mu mpaka obugaali bavuganga omu yavuganga ne pikipiki ez'empaka Zvuganga na bano ba gondi ba omwami mwela bitse se yafa emabegawo kati bavuganga pipize mpaka kati nagenda ngayo anko wange nangenda yo okumukulisa mitanga katwanga ati nangenda kusanga katwanga chikwatagala bano ne pichipichi ne katwango yatwanga nganyo pichipichi nyo nganja navuga pichipichi kati byakomanga wonga ngenda yeri okula etata bakozotya Oho ulero wafunye chifo cha kumeka mwana anafunye chifo cha kusatu basha kwa naiki na wakoze yo cha amanyi kuhanga zinadde mvuga zine pichipichi za finganda kati ngavuganya na abantu abali bayine pichipichi za sports kumisere ebi kati nolo echo chondo za je chava ate chala bwe natandi ko kukola maana kola mu toto Caltex net toto omulimo gwange nga series representative gwantwalanga mu Uganda yonna nga nvuga motoka. Kanolo ekyo netandika okuyiga emotoka nnyo. Bana vuga emotoka nyingi eno bwe bagimpa n'ekaddiwe emyaka esatu nga nfuna endala. Kati nekunjigiriza nnyo okuvuga emotoka. Kati bwe nafuna omukisa okuvaayo okwegeza mu motoka. Nange ze nyini. Nekanga bwekanze nga nnyina skills ez'enjawulo eziri mu musaayi gwange. Nzijukira bulungi nti okutandika emmotoka z'empaka, Toto yali sponsoringa emmotoka. Kati nenkwatagana ne Chip Adams, ne navigator wa Chip Adams, bayendera. Kakati mu ngeri eyo, nefuna omukisa ne bampaako Omuntu zaabwe nevuga muko kati oluvannyuma nga toyinayo ku mmotoka nenga nyinayo ku mmotoka ne leeta mmotoka yali 12 nevuga
Chipada mzina ganti go ina skills, ina natural skills. Chipada mzina tani kwa kontraininga, awe nava, ninda ni kubuge maroka zempaka. Ani nazivu gila dali banga dene, nazivu gila miaka jisoba mkumi. Echitegeza ebintu mbibera musai, Omuntu asobola okukola ekintu kubanga bw'otuula butuuzi mmotoka olina agamba gwe ate oli wanja olwo skills oziina naye kye neebuuza wano mu kuvuga emmotoka z'empaka otandise okubbinkana ne banno wakwatanga kifo ky'amabega gwe ebifo eby'okumwanjo baabigobamu Uncle George, katsoka tukole kunsibi ate oluvannyuma tukomewo kubanga tuwulira munnaye banaabalala nti chapa nti gundi gwe ng'oli eno mabega tuva ku Bukedde TV katukomewo